kangende kuterevu kumusumu kwemusenga mumbuza senga diva nyiza kwata wa before chibye nyiza ukwata mu mchala naberanga ayimu before chibye nyiza ukozesa kumubiri gwo mchala nembi kwatako nafuna amasanyala zago agayinzo muletero kulachi okumala singa mbanga nina chenkozewo musawe iwaulide ebifa ku mibiri gy'abakyala bingi kisinzira omukyala wo ayagala ki enda sooka nkugambe kinene nga sinnakuwa musomo guno nti si buli mukyala anyumirwa okumukwata mu bifo eby'enjawulo oba anyumirwa omukola ekintu kye ŋŋenda okubeera nga nnyinnyonnyolako so kisinzira ekika ky'omukyala wo abakyala tuli banjawulo gwe w'olemerako ogambe nti senga yatusomeseza kinene nti nina okikola n'okikola ng'ate mukyala wo tekimusanyusa it means nti ogenda kubeera nga omutta bwagazi so ensonga eno erina kubeeramu okukkaanya n'okukyogerako n'okukiteesaako n'omanya mukyalawo kikaaki ate era beera nga obuuza mukyalawo ki ekimunyumira mu nsonga z'omukwano before ki byanyumirwa oba buntu ki bwanyumirwa okumukola okumutaninga on bw'omumanya bulungi nnyo kijja kubeera nga kikwanguyira olw'ensonga togenda kusika naye muguwa abakyala ffe feelings zaffe ziri nakyo nti nze ne woba tolina kyonkoze nkutunuulira mu maaso bwe nti n'ennyima n'enkuba akafaananyi so abasajja mulina okubeera romantic bw'obeera nga oyagala okubeera nga omukyala w'omuteeka mu muntu feesi eyanyiize gijjeeko olw'ensonga nti wonateekako feesi enyiize ebanja ejja kutiisa omukyala wo so you have to develop that romantic face romantic looks ate era nga kwegamba osikiriza munnoowo ebikolwa omusajja byokola binyambako okubeera nga nange ennyima olwo ate n'okola n'ebirala singa obeera close to me omukyala nsobola okuyima nga you're far beyond me ng'oli walako bujendi osobola okubeera ng'otudde mu ntebe nze nga ntudde oba wonna wendi naye nga oli visible gyendi nga nkulaba ne nkutunuulira bwe nti nenkuba okufaananyi nenyimirawo nga tonkutteeko tokoze eki naye ŋŋenda kubuulira butya bw'okikola ŋŋenda sooka nkuwe ebifo by'okwatamu omukyala n'ayima nga kwegamba tokakaalukanye ate kumunyiga ate kukola ki wabula sports ezisibukako obwagazi bw'omukyala abakyala abasinga nti tulina that general characteristic naye ate si buli mukyala nti ayagala nnyo okukozesa sports ezo okumuyimya olw'ensonga nti tulina ekika ky'abakyala nga they are not like they cannot tolerate like a man who is touchy nti omusajja akwatirira nga ye tasobola kugumiikiriza nga ye ekikula kye tayagala kumukwatirira tayagala kumutoga gye bali bangi tulina ekikula ky'omukyala nga tayagala munuuna bakuli tulina ekika ky'omukyala nga tayagala mufingalenga tulina ekika ky'omukyala nga kwegamba tayagala kukola kino na kino na kino so kisinzira omukyala wo ng'okitegeera ebifo ebisibukako obwagazi bw'omukyala ekisookamu byonna emikono ginene ogiraba engalo zino omukyala omwami be romantic nkwata mu mikono muno bw'oti like holding me like this we may be seated or we may be standing in any way gwe gye weesanze nyinza nkugamba sports nkwata mu mikono bwe muti obeere nga kugamba w'ogikwatamu oyina engeri gy'oweweetamu softly touching like massaging them mpolampola nti engalo zino eno muno mulimu obwagazi zibanga nnyonyogeze naye ate gyekikoma obuwoomu n'oteekamu kwegamba gundi nina engeri gye nkifiiringa nga nninga kuba ki kinyimusa kinyimya ntandika okuwulira amasanyalaze nga gankuba omukwano gunninya so nkwatambu nti gyonna emikono gyo onkwatemu onsembeze get me close to you then omukono ogumu ogunteeke mu kiwato kyange all you can be squeezing my butts yes bums nga onkwatirira eki akabina all over
Olw'ensonga nti akabina nako kalinko obwagazi singa oba okakozesezza bulungi. Olw'ensonga nti engeri gy'okakwatako kalina engeri gye kasensinga, sikina erina engeri gye sensinga. Nze nomba nyima. Then bw'oba ng'oli mu kukola ekikolwa ekyo, kiss me. Kiss eno erina engeri gy'egenda okunfokasinga. I feel you. Olw'ensonga nti we are exchanging, we are feeling that warmth, the breath you give. Kigenda kubeera nga kinyumya, obwongo bwange bugenda blowing immediately to sex. Hold me, get me close to you, look in my eyes. Mpaana, mu mpaana yonna gy'oyagala okumpaana. Neebwale, nfune ensonyi, naye ng'okiŋŋambye. Ngenda kuwulira okwesiima muli eri, ŋŋambe waawo. Nyime. Tandika okubeera nga sibitegeera. Mbulwe n'ebyokugamba, olwo ontadde mu focus onnina. Mateeka ogenda kunzina. Teri mukazi asobola ku resisting that feeling. If you continuously do it, n'otakivaako buvi nti okikoze eddakiika emu n'omutana omuleka. Bw'obanga oyagala omuzine, abawala bangi abagudde mu katego kano, cause this is something ekiyimya omukazi. N'onkwata mikono, no getting close to you, you look in my eyes, or even kiss me. Ngenda kuwulira nga mpondoose, nkutuse. Olw'ensonga nti ntandika okufiiringa. The more you kiss me, ngenda kuba njoyana ku going down. Ku buliri either ku never sawant. So olw'ensonga nti mba nkutuse, feelings ziba nyingi. I just need you to do me more and more and more, and I enjoy. So that's the first trick you should do a man. Then, if at all you've laid me down, which spots are you going to use also? Other spots. Z'ogenda okozesa. Come. Ensinga eno ogiraba. Bannange ensinga eno eriko obwagazi. Bw'osiŋŋaana omusajja ng'alina ekirevu ekiri soft, nga susi waakakisala, nga either waakakisala ennaku nga ttaano emabega, nga kitandisomera, ebyoya bitandise okubeera soft. Era ky'ova olaba nti abakazi abasinga twettanira nnyo abasajja abalina ebirevu, beards. Binyuma, biyina engeri gye binteeka mu feelings ng'omusajja akimpisizzaako bw'ati. Ne mpulira nga nzenna ngenda. So kati ensinga eno, you can either kiss it. It's better you kiss. Yes, like ogenda okissinga mpola mpola yu, ng'oyisaako n'olulimi mpola, nga toleseeko malusu. Muyige okubeera so smart nga muli mu romance time, oba ng'oteeka omukyala mu moods nti there is a way omukyala gy'atayagala kubeera nga awulira something wait on her, ebirusurusu by'omulekako. So guys, you have to be smart. Ate era nga mukola ebintu bino, a lady you should be clean enough. Toyina kubeera ng'olina oskin eri sowute. Toyina kubeera na mubiri guwunya. Abakyala mumanyi okubeera nga muwunya enkwawa. Weekubye ebipafyumu ebibi, ebiwoowo ebibi, ebikuba. Tomanyi musajja gw'oli naye kikaaki. Mulimu abasajja nga bali allergic to perfumes. Kisinzira perfume gye weekubye. Mulimu perfumes ezirina that sounding ado, nga kwegamba ewunya nnyo nnyo nnyo, ng'egenda kulobera omwagalwa wo okubeera nga kukola ki ebinyuma. So mwewale nnyo okubeera nga muwunya ebiwoowo, ebizigo bye mwesiiga ebibi ennyo. Okitegeera. Okunaaba kikulu, mubeere nga muwunya bulungi ng'oli so clean, cause omwagalwa wo agenda kukola byonna byonna. You have to be clean nga wanaabye. Or even w'otuuke w'omusajja, oba mwe abali ewaka, maama w'abaana, taata w'abaana, akomewo nga wanaabye bulungi. So si we wasiibye nti w'oli ate nabadde naani, biki biki, nsiibye waka mu nju. Mulina okunaaba. Bw'obeera nga oli girlfriend, you have to, w'otuuka ku premise y'omwami wo oba boyfriend wo, bathe, mugende mwenna munaabe babiri.
so that mugenda okutuuka mwewe mu space awo nga yasawa nga you've not yet gone into intercourse omubiri gufuna akabugumu ako ye like ogaininge back the warmth. So ogaininga back the warmth ne communication gye mu communicating awo eno okubeera romantic kibateeke mu mbeera mugenda okwetuukako nga everything is so wow. So ensinga eno erina engeri gy'erimu obwagazi singa osinga n'omusajja amanyi okubeera ng'akolaki ng'akwebaseeko n'atandika okubeera nga aginuunanuuna erina obwagazi. So kati ensinga eyo w'ogivaako w'obeera nga omasaajinga omukyala osobola okujja nga omumasaajinga muno bwe muti mpola w'omuyisaako bw'oti olaba akantu kano kenkola tomuyisa kino eno bwekiti no sikini eno erina okukwatagana ne sikini ginnaayo nti obwoyo obubeera kuneno oluusi bulina engeri gye bugenda okubeera nga buleetera obwoya bwe obuli kuneno kuno bwe kuti okubeera nga nabwo buliyakitinga obeera nga afunye alaje oba olutiko luvanga olukumera naye ate nga something is sweet so oyisa bw'oti nze nomba nkyamuka ezo sports meka zenaakakuwa then tuyina sport endala ebbeere how are you going to use the breasts tonyiga bbeere lino bw'oti nti munnange onyige nedda I'm sorry oyina kubeera nga ebbeere lino oyina engeri gy'olikwatamu oliweeweeta rounding it then n'ofocusinga kukanywanto bw'oti okategeera kano akanywanto kati bw'otuuka oddinuuna beeranga ennyindo eno ogikkiriza okusiza ku nnywanto kuno olw'ensonga nti ogenda giteekako like ogisizaako nebeera nga abanga awulira some coldness ate then n'onuuna mu kunuuna akamwako kabeera so hot kabeera warm so agenda kuwulira ekintu ekimuweweeza abadde nga awulira obunnyogovu ate n'aweweera muli eri nti kigenda kuba kiyina engeri gye kimusitula obwagazi ennywanto y'eno ennywanto y'ebbeere ennywanto eno eriko obwagazi bungi nnyo toyina kubeera nga omuvinga bw'ova ku lino enda ku lino no when you focus on one give it a minute or even 2 minutes oliveeko odde ku ddala okitegeera nali oliwo etayimu yaalyo omale omumasaaging olibeere ng'olitikulinga mpolampola bw'oti alaajane omukyala atali mukumiikiriza yasabye ddembolo ku sports ezo zonna nga yagisabye dda yalaajane dda pepi omumalawo pepi ntaawa nze nfa pepinfa ekigambo nfa sigamba nti oba okutta kisinziira akikozesa akikozeseza atya kuba mulimu ajjo okikozesa nga akiteekamu eggono ng'akulaga lili w'omutuuse weewaawo asaanawo ayo yakimu kugumusonseka alyokakkaka n'ekimuwujja sipooti endala tuyina ebifo bineeno naddala muno lwakuba mulimu abakyala nga ayina ennyonyogeze ng'olina omugira mpolampola olaba engalo zange we zimuvinga bwe biti ng'omumuvinga bw'oti abawulira nga obuntu obugigi
bulungi gyuba bulungi so na wano muno mulimu obwagazi muno muno bwe muti kubango jja bwoti tuyina spoti endala ebisambi ebisambi bino lwakuba mubatembira basolo ebisambi bino eno biriko obwagazi bino byolaba ebisambi osobola okukozesa ebisambi by'omukyala bino n'omuteeka mu muddu singa mubadde mulina we mutudde n'okutuula just kubeera ng'obikwatirira mpola nga bw'osikako kagoye kaabayambadde okumuteeka mu fokasi nti ekintu kyayabisedde okitegeera ng'obiweweeta mpola so si kubiweweeta bw'oti aa kuneeno tekuyimya mukazi ekintu ekiyimya omukazi kibeera so romantic soft and warm romantic soft and warm n'abanga akola ki ajja mpola mpola ng'ayima ebisambi birimu ki obwagazi ebifo ebirala ebirimu obwagazi obugere okukka wansi mulimu omukyala nga womukwata mu kagere ho abuka waliwo abayina obwagazi mu bugere nga kasita okukwata mpola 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 agenda kukolaki agenda kuyima then ekirala ekiyimya omukyala nga abadde akuli wala engeri gy'omutunuuliramu amaaso go gasomaki gasomaki amaaso gano kye gasoma omukyala eno akuba reflection so you have to be to have to develop those romantic looks n'omulaga nti naawe okolaki omuyoya mutunuulire ng'omuyoya tomugamba kigambo kyonna tomunyega just mwewe that moment of silence and peace omutunuulire omufiringe just kumutunuulira waabanga alina ekikolwa kyanyumirwa ng'okikoze ng'akutunuulidde kikole mulimu abakyala nga bw'onna ddira engalo yo eno n'oginuuna n'ogiteeka mu kamwa egenda mumuyinya ate nga kye kimu n'abasajja nga gwe omukyala kasita oddira engalo eno a kagenda kutaawa kubirawo obufaananyi ng'olinga anuuna embolo ye kye kimu naffe abakyala nkubirawo obufaananyi n'embeera nga mulimu omukyala nga bw'omutunuulira bw'oti akuba obufaananyi engeri gy'omutunuuliramu n'omukwano n'awulira nga akuyoyezaawo ng'akuminsinga mulimu omukyala nga wona asowola olulimi n'olukola ebintu eby'enjawulo agenda ku awa lusobole oba beeranga kyonna kyonna kyosobola mulimu abasajja nga mulina ennimi nga ziri so good nga mpanvu ng'oluggi olulusobola ho mwana w'abandi nga yayigiza edda mulimu ajja kukukolera bw'ati kwegamba nga just nkutunuulira nkuviewingira mu sayidi muno ne nkutunuulira bwe nti bwe n'otandika okukola kino nga ngenda kutaawa oba osobola olulimiro nga ngenda kuba obufaananyi oba onkisinge nga ngenda kutaawa mulimu those romantic looks gy'owa omwagalwawo naayimirawo nga tomukoze kintu kyonna wabula n'atandika okwokerera n'atandika okuwulira something reacting that body reaction ng'etandise okukyuka just by mere looks so mulina okwetegeeranga mwe abaagalana
Muino okwetegera bulungi nnyo kyekinyumira omukyala wo. Kati nze diva. Nze omwami wange abeera ku ssimu bw'ati nga muyoya. Ne twewa that moment of silence, we start feeling each other. Nantunuulira, my man is so romantic. I can't imagine. Kubanga, the way he looks at me most of the time was kuba bufananyi. Emberanga, I just miss him that moment. That very moment. I wanna see his cock. So, the way you a man, you look at your woman, it can also make her feel you. Even without doing something much. No more attention. Make sure nti wobo ya galo kuyimi omukazuo. Ebisibu byonna byonna mwabisolo vinze ebibadde masekatiga mu ebitatambula bulungi. Okubagana obubaddewo okwesonyi okusojjagana konna konna kuweddewo. It will be best. Naye bw'obikola nga muyinawo ensonga ezigenda maaso wakati wammwe, it won't work out. Olw'ensonga nti mukyalawo abeera oba omwagalwawo abeera alowooza ku biri eri ebizibu byammwe bye muyina. So we mubeera nga mwagala okuhavinga the best moment, muyina okusooka ne musolvinga ebizibu ebiri mu masekkati gammwe ne mulyoka mugenda mu kikolwa kino olw'ensonga nti it will be a very very good moment. Mwami yagenda n'antunuulira bw'ati nankisinga. Nasikina namu, hey, n'owulira ng'otaawa. Abaami, sports ezo we munaazikozesa, nsuubira okubeera nga mujja kufuna eky'enjawulo. Nti bw'omala okukozesa sports ezo omukyala wo abanga ayimye, then give her what she expects. Give it to her. Romance ennungi yanditwala eddakiika okuva ku 5, 10, 20, depending if at all you both can resist. Nga a man you can hold on nga tona you are in romance time. Nga also a woman can push up to. Kwa mulimu omukyala nga divanze nga sigumikiriza mbolo. Wemba njeta agamba njeta zeto nyumiza nti ato chankola bina. Nje sonze kayo. Nkukwata. Nze mukyala akwata omusajja. Nga ndi nawe nkukwata. Nze tonnumya. Tonnumya mbumunange senga yagamba tuyina okwe romancing. Tonnumya njesonzekayo. Njikwata ne njeteekayo ne nkwezinira n'ogamba omukazi ankutte ate ne binyuma. So, muwe ekyo kyasuubira. Bw'obeera ng'omanyi nti olina amaanyi matono olutuuka munda ogenda kuyiwa, omukyala ono muwe that best moment. Muwe that best mwe mubanga muli mu romance. Before even penetrating, you can go down n'omugwe bakuli in the process nga yenna aweddeyo ayimye. Mugwe bakuli omukozesa olugalo. Nga bw'ogwe bakuli olulimi gye luli oba omumwa nga bw'oteekayo ki akagalo kano munda. Asooka amale, ye waamala, then olyoke omuyingire. Olyoke omale ku omusajja mu ddakiika zo bbiri oba omaze naawe aba asobola okuholdinga. Kijja kubeera so massive olw'ensonga nti a man olina okupleasinga your lady. Nye bikyasinze okuleeta obwenzi kwe kubeera ng'omwami you don't please a lady. You don't. Gwe weefaako wekka kumala, omukyala n'omuleka. Ebyo bye bikyasinze okutabula amaka g'abantu baffe abasinga. Selfishness in terms of love. So obanga osobola okusooka n'omazisa omukyala, muwe good romance, spending a much time mu romance,
omufinga ringe omunune bakuli munune omusino kufokasinge ko paka wamala then nawo lyo ko muyingira omale mukite newe mubanga mukoze round yemu nga ya mugaso nemwe mulowoza nti okuzina round 6 nya kwe kuzina omukazi kwe kumala muswadde Sigadde nze singadde vankomawo n'omusomo mulala subscribing ku channel yange ate era sharing omusomo guno ne munowo.